Yo, butelevu mwasu za mtia, mwusi yu mtia, pule mja sinzi do kuwela ngate, agobelela Fahadi Pro UG, emayoga wa mizindalo, mba nyingi do, atene updates, singa wizitambula mguanga Uganda, na iwele mguanga, yona yona, first of all, njaga kuwela ngate, mbakuli sayo ewa alien skin na wamuno muimbi pala swali erugogo mwewali nyo mwewali edalo kuwela ngate musupportinga abayimbi wa fendoza chino industry wa music industry chiyabade ebulamu tuwabade tubulamu ngeri yomu lidongo gwaliwo mgeneration yaba Jose Chameleon Bebe Cool Bobby Wine so wana wana abachiti ya mawega keep it up mwewali nyo mwewali edalo kuwela ngate mwasupporting za abantu wano kakati there are a lot of things vitambula mguanga Uganda na yenge vimu kwebio njagala first things first yagala mbere ngate kutwala butelevu katambika asalake salake atamanyi atikitoka aliyao eranga ndoza awangalira mugwanga lya Dubai kati oba Abu Dhabi saidi awangalira munange no yali ku video call wa mno mubezi we mubezi ono ndoza nga be recording nga obimanyi nga bo bano mwagalwa ono mugamba petezayo kanona nge petezayo kanona petezayo kano wabula BNB omwagalwa we nabiranga ate ata obuta ambi edanga wenkuletide isawe nenga chigambibwa nti ateno yandibanga stunt yandibanga sarake yomu kubachiri mabego kubedanga te obutambi unobute wawo solo kubedanga te bamo ongeda kwa nenga I personally opinion yangi jengeno kubedanga te mpako msonge ene yobutambi obukute wansine waguru wetu sepatula wako social media whether yabade stunt yabase stunt wabasarake yachibademo wati yachibademo chamba zimachiri nti it is not professional sicha wabugunju funaka msichi amagezi okubira ngate okera kumacha noto welele wa mchala wa girlfriend wa mtu ye naina agokera kumacha newe ya mbulida chama zima chidi inti abantu bano obobo okera kumacha no kwata Akatambi no kwa wamuno chiba chitegeza nti ochikoze out of love obo chikoze ngochije mkwagala so omuntu ono wakera kumacha nakera na ata Akatambi kano chama zima chidi inti sicha abugunjufu ate nakamu nakedaga enangu mtu ye naina alie yunga suido kubeda ngate ata obutambi abwa mchala oba girlfriend oba mtu wena ina guyariye baseko awete kembigerebio chituwa lenti oyo oba obutambi obo geno kutapwa sister o oba buwa mama o oba buwa mtu ali close mu family yo chani bade chicha chali kusanyu siza na awe so si changu nakamu ila si chironji nakamu atinga sitino kujukiza tena kwenye nga subscribe kwa notification bell kateke ko tubele ngate tutambole wa mufi na fina video nja kujintila kwa like ate oluva nyuma oino kubeda ngate o sharing lako na balala eyo mpola mpola ya kapatele utambi wano wasala ke nevichi video saweno ku alien skin yente kedeko saweno bata kisa extras ranga ndoza nga kumina mkaga ali mbalala mwende jinja ali jinja then ave mwave jinja gende mwende then ye deni yeyongereyo saidi wali mubende so anjagala mbere ngate bino na mbipatira uwano so video no ngabwe gambe njita yo ka like ate tubere ngate tukoma ote mvao andabye obwerere bwa sarako obutambula na yenyi na chenjagalo bagamba bakadama oba baganda bafaba wala buli bwe tunala wango obwerere bwa muganda afenga bufulumye njagala fenna kweteke mbigere byoyo omuntu nga abakazi mwana abasinga mwenna abasajja baina ifananyi ya mwenga muli bwerere just omanyi kumanyi kubanga baba sajja batubaza fewe tuwerera mu mukwano omusajja asoko kubaza ngo oli mukwambala mpalo wango okutamina kuba ekifananyi eno otamanya na kumanya just it is a matter of time and your turn is coming njagala mbabulire teri kintu kya tabu mu bulamu ng'abantu kulowooza nti mugamba bakadama bantu bategeera nga be bajjudde ku buli page abaagala okumanya obwerere bwa sala gye buli nga bakazi teri kintu kyewunyisa nga mukazi kuwulira nga mukazi muno ali down bamukulitisizinga naddala kufulumya obukunyabu ne mukuba enduulu ne mukuba engalo ne mukuŋŋaana ne mwagala mwongereza okunga oli mukazi it sounds ate mumala ne mugamba anti kaduuka akola motivational speaker asaba kazi wansi nkola motivation speakers bulira abakazi nesola kera kumacha nenkwata mukazi munange neteke kifana nye bwabanga iyo basiye ye nechiteka kupeji yange nti nalabyo bwirire kubanga abamu kumu abali bavumiye ko mbulina na yenja gala nkubulire teri kintu kiswaza nga gamba omusajja akedde kumacha nato bwerere bwomuwala fenna twandibadde sozo tuli ku mission ya kumanya musajja chi
tumu posting tumu sabule ngaba kazi tuletera abalala okumumanya na abata nalugwa amubeke ngere wabula mmulwana kulaba Sara eyakula obulungi Sara yakula bulungi era Sara va mufia che wakola wachikolera mukwano walimu mukwano kutuko okweya mbulango limu kinabiro nobera ku video call ne boyfriend wo mind you this thing sichi nene nyo kubanga nange nchikola sima nyinti oba bawanga sokolo kube simu ngandi mu kinabiro ne soka nensi batawo era ngenda maso no kunaba ne mukwata ne wabako video call so ebisere bisinga abasajja batuteeka mu fia yokuto obwerere bwaffe wa muchawa taina cha kuongera ko aku blackmailing anakutabwerere muongera okubuta mulabo bate biyite mwamulo woza tuganze kulo kutuka wanonga bwe bulumi wokoba bwe twakalaba nobo bujja kuyita sala wona woli nkwagala mu inbox yangu nayogedde ne chaganga mpulira busungu bunzita chagana ngamba munaye bavubuka bwe batwe babera bavubuka bantu babere ni munaye naye njagala kubulya nti ze ndi mabega we mirundi lukome teweteka mu depression hiyo na teweteka mu depression hiyo na teweteka mukwela likira kona that is how wicked men are era mbadde nsaba mwabawoza atikaduka kola motivational videos asaba kazi wansi walonda byekonga nkwato omukazi yenna nga bamambudde ne bamutaza ku social media ne nonyo obwerere bw'oku posting naye era mwe bakazi mwe mubikola that is the kind of disrespect abakazi gye mu wabannamu atende mulowoze saba babulirira nti be babi nti onudde ku buli page obwogera ku bwerere bwa Sara bakazi be basinga yo kusaba obwerere bwa Sara naye nga kikiddala what are you looking for mukifo ky'okugamba mutubulire musajja kyoyo tumuteke ku mission ya kumuzikiriza wabula mwana munonya bwerere bwe mubulabeko mukazi muno ogenda kumulaba kuloki Sara wona woli I don't want you to put yourself into depression and don't ever blame yourself fetubera n'abasajja nga muli mukwano oli eri owomereza nakwata video abayagadde ojita n'ajita katonda yamanyi era nkusaba bwoba olina obwerere bw'omwami oyo bwonna tobuta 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 era tobuta leka abakazi boogere kubanga webasingayo okwogera olw'okuba balabye ku bwerere bwo naye nga it is a matter of time buli omu ajja kufuna buli muntu bw'onoobeera famous ojja kufuna abamu ku mmwe babuta nga tolina nabw'oli nga tetukumanyire tutakufaako naye lwakuba Sara alina erinnya lyazimbidde ebbanga naye njagala mbabuulira amazima bantu mmwe abasajja beeramu n'ensonyi omanye nti wazaala omwana omuwala nabagamba dakama is a bitch okikola omwana w'omuntu owuwo ne bamwe bakako basajja nga munaana ate ne bamukwata video ojjukiranga omwana wa munno gwe wakikola mukwata omukwano gwaffe n'obunafu bwaffe ne mukwesanga ebyokulwanyisa naye buli bukya bukyanga mutandika kutabwerere bw'abakazi twaguma era Sara totya you are our sister we are with you tuli naawe mu buli kimu tuli mabega wo toddamu kutya ate tufulumya obwerere bw'omusajja ne bw'oba obulina katonda ali mulamula mwe mutukole byonna olw'omukwano gwe tuwulira gye muli olw'okuba nkutadde toyagala nkute abamu abasajja bumanyira obikozesa mpa miliyoni ttaano oba toyagala nti ebwerere bwe nnaazikuwa ne zigwa otoosaba endala buli mukazi yenna ng'omanyi wali obaddeko n'omuntu mukwano n'ate obwerere bumuleka abute bw'atandika okugamba mbu simanyi akutiisatiisa muleka abute we are stronger than ever toddamu kweraliikirira era tuli mabega wo nga muganda waffe salake nkwagala nnyo manyi ky'oyitamu era nkwetaaga manyi ky'oyitamu tobaako gw'oyanukula wadde tobaako gw'onyega that is how be muyita abasajja bwe batyo bwe bali abasajja batumbaavu omusajja asobola okukwagalira emyaka esatu naye nga takwagalangako ng'akwagala kukozesa bukozesa naye nga gulowooza akwagala so buli omu ajja kufuna era nsaasidde nnyo omuwala ali mu komenti nga boogera ku Sara ng'anoonya obwerere bwa Sara okuva ekiswa kya Sara kero kyantuuseeko ndi mu kudduka ndi mu kwekweka bannanga abantu balina obulemu nga tetumanyi Sara ko obadde otambula otya ddala n'ekiswa bw'otyo ddala otambula otya nakyo bw'otyo Sara ke nagamba omanyira abantu
omuntu ya kulabisiza musasule baamu wa center kukwane akulabise ne video zicha avayo nzori ya nkubira nangambo sabolo kuwana sarake ngule bitundu bye byekyama ne muganze sizanya date games ne enji manyo lunakulwe bweruna abalutu sekatonda ja kumu exposing kwa tusoa kubera munaku ngokola date ngomanyira abantu I told you sarake katulaba abasajja bonna abazze bakukwana okutandika lwa manyira abantu bonna bali basindikira nga basasule bwoba bakubira ku video call wabawereza obutundu bw'ebyekyama ebyo bimutatuuza musajja n'obimuwa ku macha n'obimuwa oluggulo n'obimuwa nga webase n'obimuwa ngonaba bonna bali basasule era bagenda kukwe exposing nga kubanza olukwe waliwo yampisa mwaka simu na ngamba abigula nkukwane ne nganze nkukwane ezo figa nawe ne mukwano obera otya abantu bayina obulemu otambula otya n'ekiswa bw'oti Sarake. Nenga yes, kibeere kyakuyiga eri abawala abalala bw'oba omanyiira abantu. Manyiira abantu ati yo capacity. Waliwo abantu basobola okuteekamu ssente, omusajja n'akukwana n'amuwa miliyoni ttaano. Olaba omusajja wawo anakwanira bwerere naye ng'ate baamusasudde. Omwana ayinza okwegondezaako naye nga musasula anoonya bitundu byo byakyama. Abiddize yamusindika nti ono tumumaze. Kati Sarake yawedde. Okyali w'amaanyi g'abantu naawe okyanoonya relevance. Ng'ebitundu bye byekyama biri kuno biringa ekiswa. Ekiswa ekifulukwa. Era nakulaba wano ng'ommanyira. Ate nze teri yamanyidde n'amaliriza bulungi. Mbuuza pressure. Bulisha. Kino kibirungi samansa. N'abalala bonna omaliriza ati yo capacity. Kati Sarake ogenze. Nze nvumu akayanja. Naye nga nkusaasi ndoba obeerawo otya. Tundu byekyama bikulinga ekiswa ekifulukwa ekiswa ekikaddi. Nibanaye abantu mulina obulemu naye Sarake oyina obulemu.